agulumizibwenga atenderezebwenga amanga gonna gamu ekitiibwa gamusinze nga gayita mu buwangire bwago nga bwe yakigereka kibeere nga weewaawo era nga weewaawo. Muliyo mutya nno bannamutala guno abampuliriza era abampa obudde ne mugoberera emisomo gyange. N'olwaleero nno nsonze anti ngobye bumale obukejje bwekunya. Erinnya nze Kabona Mpalanyi kindi mu kkubo nze ssente nze bwakedde mwanattu olunaku olwaleero nga nsinziridde wano ku mutala gw'abajjajjange ogumanyikiddwa nga Kirekabbira eyo nno ng'ab'enkima gye tusibuka. Mwanattu waavaayo n'enjogera egamba nti ndi kubbira akakajjo ebbira. Eno nno ebbira kisangibwa mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka erya Busiro. Mwanattu eddoboozi lyagala kuntimawa naye nga mwena bakyekumidde ku mutala guno ogwa TikTok wamu n'ogwa YouTube ogwa Jjajja Mpalanyi ogwa Jjajja Mpalanyi kindi mu kkubo bwakedde. Mwebale nnyo kye mukola kyamaanyi. Olwaleero tuzze okusoma ku Jjajja Lubowa. Omanyi nze nali nagaana okuvaayo okwesa amayembe abaana abalongo emisambwa bwentyo naye olwaleero waliwo ekinkutteko n'endabika nga nina okugabana nammwe. Oba oliawo abazungu bakirengera ne bagamba nti katuwandiikenga ebitabo abaliddawo abaana b'abazzukulu baffe oba oliawo bye balisomangako ne bamanya butya bwe tutambuza ennonoozo zaffe nabo ne banonooza ebyo byennyini nga tebikyuseemuuko wadde. Naffe nno olwaleero y'ensonga lwaki tuvaayo ne tutandika okujja ku mitimbagano nga gino okwejjukanya wamu n'okuyiga ku ebyo bajjajjaffe oba oliawo wamma ggwe bye baateekateeka. Jjajja Lubowa ddala y'ani oba ejjembe Lubowa y'ani? Sinakindi Lubowa y'ani? Mwanattu Lubowa nga bw'olabye ntaddewo ekifaananyi ky'enzoka ekyenyoka eky'omusoto ogwo mwanattu nga gwezinze bwe gutyo anti ne Jjajja Lubowa y'entambula ye mwatambulira mu kyewalula ekyo oba mu kiwuka ekyo oba mu musoto ogwo. Ngenda kutandika n'amannya ga Ssalongo Lubowa wabula nga sinnaba kunokolerayo wadde erimu ku go njagala nkutegeeze nti Lubowa jjembe erijjudde era tewabangayo omuntu akugamba nti Lubowa musambwa musange musango oba mulongo mu balongo wali wabula jjembe. Mwanattu ate osobola okusanga ng'oli yafa bamuyita Lubowa kuba bangi nnyo betulabye ng'amannya gawe ge ga Lubowa nadda ku mutwe nga muzimu nsi oba muzimu nga ye Lubowa. Naye ebyo si gwe ngenda okwesa, njagala nkweseze Jjajja Lubowa mu bwejjembe. Jjajja Lubowa alina amannya mangi nnyo ng'era bw'osanga nti n'emisambwa amayembe n'ebirala bonna balina amannya agawerako. Naye ku go njagala nkunokolereyooko amannya 10 gokka. Jjajja Lubowa erinnya lye erisooka ye Lubowa lwa Kabombo. Oyo ye musajja mukulu gwenjogerako. Mwanattu era ye nnume ewaguza. Jjajja Lubowa erinnya lye eryokusatu ye Mikisa Esangwa. Eryo nalyo linnya lye. Jjajja Lubowa erinnya lye eryokuna ye Mbuto zinywa omwenge. Jjajja Lubowa erinnya lye eryokutaano ye Ttaala temulisa weetudde. Jjajja Lubowa erinnya lye eryomukaaga Mwanattu ye Kakira Kambuzi tekakisabira nnyuma. Eryo nno erinnya ligabanwa emisanga oba emisambwa mingi oba amayembe mangi oyinza ogamba yi ate eryo mbadde manyi lya kawumpuli ate eryo mbadde manyi lya bamweyana. Ne Jjajja Lubowa naye ye Kakira Kambuzi tekakisa biri nnyuma. N'erinnya ery'omusanvu ye Kyefuula eryo nalyo ligabanyizibwa amayembe mangi oba n'emisambwa mingi. Lwaki? Kubanga Lubaale Kyefuula. Mwanattu
yenna nnyini mpingu era nga boolaba omusoto gwo guli ku kifaananyi bwe gwezingidde gutyo ne gusiba empingu zaagwo Lubowa asibira ddala empingu era yenna nnyini mpingu. Mwanattu njagala nkutegeeze nti era Lubowa ye nannyini bakazi nannyini bakyala awo amanyoga nti nze nannyini bakazi nze nannyini made era Lubowa ye generaali. Kale nno njagala nkutegeeze awo wennyini nnyini ku linnya eryo lwaki ayitibwa generaali kubanga wamma ggwe yakulira amayembe gonna. Nja kikunoganyaako oba nja kikutegeezaako gye tulaga katwongere okuseeseetula. Mwanattu ekitiibwa kya Lubowa nga bwe nkugambye nti eddala lyaliko lyabwe generaali era nga yakulembera amayambi gonna oba amayembe gonna. Lubowa musajja nno mufumbo oba ejjembe eryo lirina ejjembe ekyala era nga mukyala Lubowa oba mukazi we ye maama Nambaga oyo nga ye mukyala Lubowa. Mwanattu nga bwe nkutegeezezza nti mukazi we ye maama Nambaga era bombiriiri abo ssebo balina ezzadde era nga bazadde. Omwana wa Lubowa ye Kiraalire. Awo wennyini nnyini waliwo n'akayimba akagamba nti Kiraalire maama Kiraalire tondeka mu ndongo. Mwanattu Lubowa alina mwannyina we era nga mwannyina Lubowa ye Nalubowa. Kyokka katikkiro wa Lubowa nayo jjembe era nga ye Namuzinda. Ono nno ye nannyini lukiiko. Kyova tuyimba ne tugamba nti olukiiko lwani lwa Namuzinda, olukiiko lwani lwa Namuzinda, olukiiko lwani luno lwa Namuzinda. Oyo nga ye katikkiro wa Kabaka mu bw'amayembe era ye nannyini lukiiko. Tukisuubira era nga tukimanyi bulungi nnyo nti omukulembeze bw'aba atudde si yakulembera olukiiko oba si yalukyeyalinga wabula wabeerawo omukulu alukulembera. Kale nno Namuzinda ye nannyini lukiiko. Mwanattu omusirikale oba ejjembe ekkuumi era erikuuma Lubowa nti Lubowa ye nannyini mpingu olusiba empingu oyo gwasibye empingu ejjembe lyamukwasa baliyita ejjembe Kasajja weewaawo era ono yakuuma amakomera gonna. Tigwe yampita akasajja akatono nga gwe wandeeta nompita akasajja akatono ng'obutaabutana. Oyo ye musajja omukuumi w'amakomera gonna. Lubowa yakka ne Kitinda ku mwaliriro guno ogwa Nabulamu. Wali ku neesumiko z'enze nga mbasomesa oba mu bifundikwa by'enze nga mbasomesa kyetonda oba tondo oyo Mwanattu bwe yali atondekawo emyoyo 7 egya Ssewamala nga n'omwoyo ogumu ku gyo Mwanattu ye Kitinda. Kale buli mwoyo gwakka n'ejjambi lyagwo era nga Lubowa awo ye yakka ne Kitinda. Lubowa alina enneesumiko 3 oba tubiyite ebifundikwa oba ekifundikwa. Lubowa wamma ggwe akkira mu bw'ejjembe era nga ejjembe Lubowa awo nno amayembe nga tukimanyi nti gali 777 gonna yagakulembera ye generaali waago. Mwanattu nakka ne mu bwakiwanuka mu bw'ejjembe. Woowulira we tugambira nti kiwanuka mu bw'ejjembe awo Lubowa aba akyusizza ennyota era awutanywa mwenge kekatundutundu Lubowa kaatanyweramu mwenge. Mwanattu era mwaka akatundutundu ye era yakulira amayembe aga Kabaka 909. Kyokka ate era njagala okutegeeza nti Lubowa akkira mu bwa Ssewamala olwo ng'ajjudde ennyota ze zonna ajjudde obuyinza nga bwe nagambye. Jjukira nti Lubaale kyefuula era kizibu nnyo okumanya Lubaale okumumala ojja kuwulira nga buli omu amwesa bubwe. Mwanattu awo nno singa bajjajjaffe baakimanya wamma ggwe ne bawandiika ebitabo ne tujja nga ffenna twesa kimu nga boolaba abazungu bwe bawandiika Bibiliya zaabwe abaana baffe bonna bayimba ekintu kimu bw'abaka Yesu abaka Yesu webaka abakuuku webaka abakuuku. Ekigambo Lubowa nno Mwanattu kiva mu mboowa era emboowa yezo zolaba ze basiba ku nte ne batandika okkama. Kitegeeza nti musajja mumegganyi musibi era asibira ddala. Era awo tugamba nti ejjembe likoledde omuliro naayitaani ejjembe likoledde omuliro. Mwanattu ne tugamba nti mbowa mbowa jjajja miraala mbowa mbowa ejjembe likoledde. Obwo bwonna obuyimba tubuyimbira mu Kisensangwa. Amaka ge amakulu gali Lubowa
mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'e Busiro. Lubowa mwanattu anywera mu ndeku ye gye omugaga taba